tu kugamba. Tifu abayi mamba kakobu za tuku watabulungi abantu. Bakade bafwe mwena. Haji Ibrahim Kayogaba mtubuli dovu zarewe. Yewe ya kuata evyo kusoma nga abaze chibuli na afuna omulimo mo audit. Ono senior auditor. Eyo nga mfudeyo kubango lugendo wango kumutu sesawe na ye tumweba zako e chitu chimungu kumikiza kune abana tuba uwerete tuzada abana bababa ulida abana na ye minzo kono inginia ona alinatikulio ona alinatikulio ona abana tuba someseza mfande chitakarwa tulinamu na ono msirikali e chienyo miliza mtie ayri ujendara ye tukozechi tuseko mumia kwenye tuwebaza uliomu amina ene yabalese muka makatonda abazeyo mirema Allahumma amina salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abana msendare 8 ha 7 ha 6 5 4 3 2 1 Kozeri nyoma era haja chobo kodyo bwata demo mukwano ate kisose anti asoso kulisa ku mwangalo wawe bine bya bulijjo byo mbyamanyi atoluva nyoma munange yefudde ekinyonyi ekiri sabbebi we era endulo ne damu okutta aba baddeo anti obukodyo mukwano bwangula bingi awa kawe ninda Bazadde ba Kayoga naja timutunuleke bali abana bayina isonga Sichira ba ya marachi laba Takalaba chimanye kino Okukuru ababiri ulira Chimuza chora ai Yembe neno yona Ekitofu kyerenti olunaku nga luno okwetegeka kiba kikolo nnyo ye dizayina wa Hajat yampangudde dda sokola be changing dress ye bannange ekitambala kye bamusibye ku mutwe bye bino ebyalagirwa ebirabika obulungi oyinza kugamba toli Nigeria wow kyanjawulo anyumye n'ayitawo Nakulino lubalumuru, chichitu
wabarakatuh. Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sababa mama banga abomusu. Nije kubakayiba kama mama kubanga ajati achogedeko yambia mama abalonji leta mama mama abomusu ata abomusu ne baganda bangene banyina sabendiga nabo abazukulu ba romwana mumujireko bazukulu basebu kwao na mumujireko bakayiba kama mama suna sekelu ere wakula bicha yezi nuwachi mama mama nikweba zanja. Elanga sinaba kuogera awali mama awali chigenda maso kubanga singa si mama singa wa tulimu sawa mama soka tuweyo mkanda edachi kesho segeze wa mama erasa matukiulize bulungi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze mama era manya nze hamida namuka nakaga fe abo musabazala Maria Kayuga neba za Allah kuloma na wafauta tuswaza wanga chimu okuyigiriza omwana empisa ate na okuzikuma na naziraga mu bufumbo nacho kirala twebaza Allah njo mwami Kayuga tatukubiranga ko simu oba barua ngagamba nti Mariam akoze olubya waka. Mariam tukwebaza okuuma omwana waffe obulungi obw'obulenzi era twebaza Allah olw'okubeera nti bebi waffe awezeza emyaka nkaga olwaleero. Bannange mwenna abazze tubebaza olwaleero tegeredde ddala nti bebi waffe alina emikwano mingi mwebale kujja. Aja soyo omulungi gwe mulaba sijja kwogera kwegamba essanyu lye nina mu mutima ndi mwogezi mulungi because I'm a politician naye olw'essanyu lye nina mpulira n'ebigambo byonsi wabula nebaza Allah lwa mutawo wange oyo olw'obutanyooma gwe nalaba Haji Kayuga yantuukirira nga tuli n'omulungi oyo mutawo wange ngamba iyi ajatiye wowo nga nina omuntu gwenda bawo ngakuba mwami Kayuga nali mmaze omulabirako ebbanga nga mmaze okulaba ne neeyisaaye nange ne mmwagaliza ne muto wange ne mmwagaliza era Allah nakkiriza olujegere ne lutambula bulungi na buli kati lumenyekanga nakyatambuza bulungi obufumbo bwabwe era nga balabagambye ebbanga lyonna Haji Kayuga lyawangadde ne Hajati Kayuga. Hajati Kayuga tangamba nkonti obwange baba ate laba bwekuti laba bwekuti oba mwami Kayuga okungamba nti obwange laba ate laba Mariam kyakoze alhamdulillahi rabbil alamin Allah mwebaza obufumbo tebulamu obuwanvu n'obugga naye byonna baabigumiranga ne babimira ne batuula mu kisenge kyabwe eyo ne babyemalira fe gye tuli nga tumanye ebyo tubitambula bulungi era alhamdulillahi bitambula bulungi basinga gye tebitambula bulungi ejemyaka natemani kituseeko